Nga Engineer Badru Kigundu ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda asibula, abamu kwabo abasuubirwa okudda mu bigere bye kwe kuli Miriam Matembe, Tango Doi ne munna UPC Chris Opoka Okumu. Ne bano be baani? Miriam Matembe munnamateeka omutendeke nga yamala emyaka egikunukkiriza mu abiri nga mubaka mu Paalamenti okuviira ddala mu 1989. Mukyala atakabanidde nnyo eddembe ly'abakyala banne ng'okuva mu mwaka gwa 1998 okutuusa 2023 yali minisita w'ebyempisa n'ennono. Yali omu ku bannamateeka mu kkooti y'amateeka ababagase mateeka wa Uganda owa 1995 gwe tukozesa kati. Miriam Matembe azze asiimwa amatendekero mu mawanga ag'enjawulo olw'okukola ennyo okukyusa embeera z'abakyala mu Afrika. Omulala ye munna UPC Christopher Opoka Okumu, ono munnamateeka omutendeke nga mukiise mu lukiiko olukulu olw'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika. Ng'oggyeko okuba omukiise mu lukiiko luno, azze akola ng'omu ku boogezi b'olukiiko luno okuviira ddala mu 2011 n'okutuusa olunaku lwaleero. Dr. Tango Doi nga naye omu kwabo abasongeddwamu olunwe okuddira Engineer Kigundu mu bigere, musajja muyivu ddala era nga yakulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ekiri mu bufuzi ekya NRM, nga yakulira n'akakiiko omwegattira abaaliko abayizi n'abasomesa ku ssettendekero w'e Makerere. Ku bwa ssentebe bw'akakiiko k'ebyokulonda, Engineer Badru Kigundu yaddira Hajji Aziz Kasujja mu bigere eyafa mu Apuli w'omwaka guno. Yali ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda okuva mu 1997 okutuusa mu 2011 Pulezidenti Museveni bwe yalonda Engineer Badru Kigundu. Aziz Kasujja oluvannyuma yalondebwa pulezidenti okubeera ambasada wa Uganda Saudi Arabia, omulimu gwe yakola okutuusa mu 2011. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria amalindirire. This is Kingdom TV.